oluvalwa akakiika akavunaanyizibwa ku mikutu gy'empuliziganya mu ggwanga ka Uganda Communications Commission okulangirira nga bwe bagenda okusalako amasimu ku saamukaaga mu kirikizo olwaleero. Ababaka bafuddemu omwasi. Ombaka wanakasike South Pole utamaguzi yebaza kuri ya UCC. Godfrey Mutabazi ulendika tekeno. Kubeba desa ndi olitibani sanye. Kulinda afadomo ngizo polisi mguwa nufesika wese ukutemulua. Bali okipa kule yuntibi ya meguanga. Ntio munene buwafa nebasa tuka neba iteyo buli omunga agenda ajula kutomira muno kuno nyakozi. Ebe tebigenda kuyamba. Omuntu we nakasike liwa ansiku ground. Omuntu we masaka. Omuntu we mchisenye nanga afude as a result of unregistered SIM cards. Obanga afude nga bano abafere bakozeseza amasimu agatali registered yali badenga yenafirwa. However, it may be somehow late or not too late kubanga ngabe mumanya amateeka ga Uganda gabimbanga binyebwa. Agamba nti emisango mingi gizikolebwa ku masimu agatali mawandiise nga bagiza tebasobola kumanya we bali wadde okunoonyerezebwako. Actually bali badde tebasobola na tebasooka nakukiranga. Bali genze ne bakwata bukwasa amasimu gaba abantu abatali registered kubanga osobola okumonitoringa n'omanya nti ene simu teri registered. Nayo ye Thomas Tayebo agamba nti kiragiro kino kyalwawo kubanga nabo ababaka batawanyisibwa nnyo layini z'amasimu ezitali mpandiise. No, ekyo kiragiro kirungi nnyo simanyi lwaki UCC teyakikola koda kubanga fe ne kati obeerawo ng'abayayi bakukubira amasimu. Alex Byalugaba na Ruth Karushe bagambye nti ebizibu byonna ebyokwine ebyakwata ku butetevu kuba yoga Paalamenti bayise ekiragiro ky'okuggyako essimu zonna ezitali mpandiise. Paalamenti ey'omwenda yakola ekyetaagisa. Paalamenti ey'omwenda yayise ekiragiro. So si era nze nenya ne minisita abadde ko minisita n'onaliwo kati mba nenya nnyo kubanga baalwawo. Bino bintu bino ebitali bitugo ebitali birungi ebigenda mu maaso mu nsi yaffe oluusi byandibadde tebigenda mu maaso tebiberawo. Amazima amatuufu kyo baalwawo dda kubanga baalangirira nti okurejestaringa amasimu okuva edda era neebuuza cards ezitali mpandiise zo baziprintinga ddi atoziweereza ku streets ez'enjawulo. Actually nze sibuleminga n'abasuubuzi bazisuubula okujjako abo abaziprintinga nga bamanyi nti bamenya amateeka bali tebamanyi abazitwala ozitonda naye bano abazibawa ate bamanyi nti bamenya amateeka kubanga etteeka lyayita dda tufenna tuwandiise amasimu gaffe. Obedi Lutale ne Godfrey bagebakisakidde guli ino ku Bukedde TV.